Otio wana mwasuze mutiamu ina wali kwa ABS TV. Of course tuwa tumira kumu ina mwena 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 mwena. Avali yeyo, Mukampala, avali Muiganga, Bujiri, Saidize, Mbarara, Masaka, Lukunjiri, wona. Uwe mtu lavira wana ya tuwa tumira kumu nyonyo. Ate tupebaza mwe vale nyo okubanti mwe kumena kwa ABS TV. Kuhumuza, virozo. Of course ye TV ya fe, ye TV ya mwe. Fetulu wano kusigalanga tuchakolachi. Tubawa amabulira amalungi, tubawa mizanyo emirungi, tubawa buli kimu kye mwetaago kubanga. Yes, kye kibawa omuze ebirowoozo. Amanya mpita Edi Uganda, yes, 256 gemanya gange, ate ng'onaku olwaleero, era still manaze. It's a Monday, kansuubire buli omu ejali ali bulungi nnyo, lunaku lwakukola. Of course, this is now weekend yaweddeko, kyetulina okukola kasawa zino. Kuchapa buchapi tukole abana munange tutwina okusomesa abana bana tokuddamu masomero ate abana batulwala ko nafe benyini tulwala of course katulina okubeera abasajja na bakazi bakozi this is 220 of course yagala abantu bakozi nnyo esawa zino guno gwe mwaka ogutaminingo obugaggabo oba obwavuvu olina okukolera ddala nnyo okulaba nti otuukawo nawe abantu abalala we batuuse gwe otanaba kutuuka oba n'okuyitawo Chona jichiri, mwena mba tumideko nyo, haba tuagala, haba laba TV ya fe. Na mwe, bawelu wishes of course, ya sora baleka yo. Unaku wa mande, amacha, amalunji, chechi veramu, tuveramu nevi ntubinji, nyonyo, segments nyingi, tuveramu lugambo. Tuveramu na mabudile agafu demu, siyo nane, tuveramu na mabudile agafu wafane Uganda, tuveramu ne... Netugenda kwa wali musike yeye mzanyo, of course atende tukoma mu lugambo olukwata kwa celebrities abenja bulo ba socialites buligoma nyena ato of course watu batuvude atende tugenda ko kumulamwa atende tuchazamu na bagenyi ya ayo kati abera package fulle packaged for mambacha amarunji mwena yes ate sawa zino tugenda ko wakandoza kulata tudo kutandika muko ku oksinzira ku watino kutandika na ate kwa katugende buterevu mumaso amawele chi agavude monsiyo na wetoke la sazino baweze abiru munana bana babadde bayambako okulwanyisa omuliro oguli mu Australia jukira omuliro guno katugumaze almost gugenda mu miezi nge 3 okitegeera miezi nge 3 omuliro guno gwatandika guse ebisolo bingi aba firefighters bangi nnyo bana bazikiza omuliro abavuddeyo nga bagala bayambeko omuliro guno gubere akwachi guzikira naye munange gukyaganye juzawe nkuba yatonyamu wiki almost na kunga 3 abantu ngamanyi guyinza okukola ki okuzikira naye munaye gwagana era batogeye sawa zino n'omulala yafudde omu kati yawezeza abantu amakumi abiri munana nga y'omu ku bantu ababadde balwanyisa omuliro guno munaye wetwogera naye yafudde omanyi omuliro guno bayingira wansi mu nda eyo gwinenge gye gwakamu wano baba kamala okuguzikiza ate awalala gutandika ate omuliro guno ofcourse nabagamba olunaku wetwatandikira ddala okwogerera ku muliro guno nabagamba nti gwakozinguwa spako kati abamu ewafu wano mu Buganda tukiyita laddu yakuba ne spako linga negutandikirawo naye ate wetwogerera almost abantu bangi nyo aba feelide mu kintu kyona ddala bana abazze nga baze mu kuyamba okuzikiza omuliro guno guse ebisolo bingi nyo omuli kangaruzi zifiiridde mu nyingi nnyo muliwo obusolo buno babita fowler nawo bufiiridde mu bungi nnyo twalabako ne giraffe nga zonna zifudde so ye gundi omukulembe prime minister wayo prime minister wa Australia omukulu Morrison Scott ye agambye nti embeera eno teyina kweralikirizanyo bantu egenda kubanga etereera obudde bonna katubasabire abantu ba Australia munaye kye kizibu ekiri mu Australia ate bwe tuba tuvuddeko eyo kyaddaaki munanga abakulu abamu Iran bakkiriza ensobi eyaliwo ku nnyonyi eyagwa nga kasimbula wali mutarehe of course bakiriza nti mu butuufu twali tetumanyi ekyaliwo okusinziira ku ki ekyavaako ennyonyi eno okutuusibwako nti oba egudde munange basooka ne beegaana bwe tebamanyi nga bakitwala nnyo ina political way nga bagamba ennyonyi eno yandibanga
chiri connected to politics yo baba America bebaji kubye baba chi nate munanga bayirani bano bebe kubire nyonyeno yuke nyonyeno yali yali mulimu bayirani ngawe basinga obunji abantu abava mu Irani ngawe basinga obunji nyonyeno yali mu abantu bonna rafle okutwaliza mu mwalimu abantu 10 mu mukaga nga abo abantu nga ngamulimu bonna neba pilot zibonna na ate munage Irani yasoka neegana agamati yote manye nyonyeyo ichaja chitia kulaba tenyonyeyo kubidwa munange miza erezo ze basindika nezigenda wali mu Baghdad nezikube kitabe cha kitabe cha bamaji ga USA ga America munange emu kumiza ze basindika emiza ireyo yakwate nyonyeno yakwate nyonyeno okusinzira ku ebifananye ebyalagibwa na abamu nga bakozesa na masimu gaabwe of course kiraga nti emizairo emu ku mizairo ze basindika eyakwata ennyonyi kwekuwa ekyagiviirako okubanga ekola ki ng'egwa era weyagwa yasaanawo nyonyonyonyo abantu bonna abagirimu ne bafa mwalimu abaana abato abantu abakulu n'abantu n'abakadde nyonyonyonyo munange awoge amabulira agali awo kyaddaki abakulu bano bavudde ne bakkiriza ekizibu ekyo kyonna ye ne bagamba nti bibeerawo mu nsi ebizibu ebibeerawo oluvannyuma lw'okwegaana ennyo abakulu bano munne bakkiriza agamba bibeerawo man baga mystics are human however much into try targeting this kintu kirala n'ate tetwamanyanga ennyonyi eyo liki eri mu bbanga kwe kwasibwa mizairo eyo n'egwa wansi amawulire bwe gato munnange mabi nnyo naye katubasabire bonna abafiirwa abantu baabwe tubasabire munaye mukama Katonda abagumye ate bwe tuba tuvuddekeeyo of course tuddako wano kati waffe mu mawulire ewaffe wano ewaffe mawulire kyagaliwo we twogerera Minister of Finance munange omupya Minister Anite Evelyn Anite munaye avudde ate nazaamu bana Uganda amanye yagamente at least omwaka guno emirimu nga 12 zigenda kubanga zikolebwa oluvannyuma lw'okuvayo okwewola obukadde bwa ssente ebibiri mu dollars miliyoni bibiri mu dollars okugezaako okusitula wali gonde Namavwe industrial area agamba Namavwe eno enabanga eteredde bulungi nnyo emirimu gigenda kubeera mingi nnyo Namavwe industrial and business park bainenge gye bali mu kusitulamu awantu awo olunaku lwabadde lwajjo of course balonchinze gundi eyo nga bwegenda okutandika industrial park eyo okutandika okuzimbibwa emirimu gyeyongeremu of course anafa bannayuganda mwetufunira ate mpaka nnyo munayuganda alaba enkulaakulana bwekyo ate najja kwegamba najyogerera obubi ekintu ekyo kiba kibi nnyo n'ate wetwogerera Namavwe egenda kubanga enkulaakulana mu mbeera emu oba endala emirimu gireetebweo bannayuganda baganyirwe ate bwe tuba tuvuddeko of course tugendako wali omubaka wa Lwemiyaga Fiedo Ssekikubo naye munnayenga nakwatibwa oluvannyuma olw'okufuusinga gundi eno ente okugenda mu kantiini oba bagita kantiini nga bagamba nti ye agezaako okuyamba abantu naye ng'ate munnange ente zino zigambibwa nti zirina obulwadde obuziguddemu nga foot and mouth disease ekirwadde kyensi kirungi nnyo ekigambibwa nti n'omuntu yennyini waba ng'alidde ente eno gye batunze ne bajja ne bagula n'agirya naye ng'omuntu ayinza okulwala oba okulwala so omukulu ono yaveeri n'akiteekamu ye oba yakiteekamu nnyo politics munnange omukulu ono akwatibwa era Fred Enanga navayo na confirming okwatibwa kw'omusajja ono wali Masaka Central Police Station ge mawulire agaali kusaidizeeyo ate tuba tuvuddeyoko of course tuba tuddako wali mu Mwero sub county esangibwa ate wali mu Tororo munnange amawulire agavaayo nago si malungi nnyo oluvannyuma lwa abakulu bano akakundi akatini ennyo wekavaayo mu Mwero village mulanda sub county webavaayo ne baagala okutwala Tororo Cement Company eyo mu mbuga z'ebyamateeka oluvannyuma
lokola chi oluvanyuma lokwediza mwero roko budget diza ate chindu chino of course chavudde kuchi bantu bano kugenda ne beola sente nyinge nyo abababera okumbi kupi nga basubira bali basubira gundi Doro Cement company eno okubalirira oba okubawa sente okubagula oba okubagula okubajjawo ne bagane bawula sente nyingi nyo ekyabalemesa okusasula so togira nayo Catherine bamugemera yule nemna yabaddeko eyo okubanga atereza ku nsonga ezo omukyalo ono akoze nyo ndoza mu bantu abasinze nyo okola omwaka guno Catherine bamugemera yule omwaka guwedde ye muntu akyasinze okole nnyo kuba ayambye abantu bangi nnyo akakakiiko kayambye abantu bangi nnyo naddala bamataka abantu abadde bakaba nnyo mukasirise naate gundi eno abasajja bano n'omukyalo ono bavaayo bayamba nnyo era bayambye nnyo okukyusa abantu ababadde banekyemalira mu mataka g'abantu munanga ate wetogera ensonga egenda etereera naye of course kula time tugenda kubanga tuddako wali mu sports then tweyongereyo no na ebirala ebisigalidde.